ani ayinza okwenkana nkwe ata asuubana muntu kulekyayinza kwetaasa awo enkalamata weemusibira enkalo obwomuntu ogwo era nakuweramu ddala essuubi n'amagezi ge atikakyayinza kumutaasa obavunuka obwenkanidde awo olw'amaanyiko a yesu bukulira obulagala kyokya Twalinga twebase, twagenda okulaba enkola ey'amaanyi, kyebaki twamanya, maama n'atuyita, n'atugamba John musukuke temwebaka obudde bwatambye. Twalinga tuyawo nga n'akatala tukakumye, twagenda okulaba ekisenge nga kyeyo, okunyonyi obwagula n'obumunyeenye mukaaga, twagenda okulaba bijja nga biyingira, twadduka mu nnyumba, enkuba n'etukuba, agayinja aganinago muzira. Ebimyansi ebyetiisa n'eggulu okuwatuka byali nga bisusse nga bikiraga ebikulule olwekimu kye twamanya enkomerero etuuse mwaffe gye yasuubiza naye atusaasire atuweeyo olunaku ne bwe luba lumu luti tusobole okuyimirira banguwa bajja nga bakaaba n'emigonga gyevuga naffe mwe batusangira amajja amayitirivu ge baliyakuwulire agakira kagaweeka awo ng'omugulu guvuga n'obudde buziba ate nga ne taata olwo yali yeyekawedda n'owulira emiranga abakazi ab'embuto bambi n'obasasira nabo nga bamukuwa taata mwe twamusangiranga naye emigonkuwa ate nze ne baabasise ne tubaako gye badduka twefa mpolampola ne tubaako we twayita ne tugamba gwo bamaama kirabika tebawumye ate gye twadduka waliyo akaleediyo nga kuliko mawulire agaaliko nga gasomwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ayungudde basajja be abawanvu n'abampi abeeru n'abaddugavu n'abayiwa mu disitulikiti y'e Nakatiko embuzi bagitigomyemu oluvannyuma lw'okuba nti babadde bamwewaanirako nnyo nga bwe baagala ennyo musajja waabwe Katugala Kasirinza Kifeefe Dr. Kizza Besigye naye abasonyiye era buli omu azze mu maka ye Mama twamusangayo ne taata twamusangayo ate ne baganda baffe bonna twabasangayo abange tugume wadde nga tuli mazige ssuubi tufuwe kitaffe mulamu abange tugume wadde nga tuli mazige ssuubi tufuwe kitaffe mulamu abange tugume wadde nga tuli mazige ssuubi tufuwe kitaffe mulamu yangu wano yangu mburi yengeri je wakola mujita jiteno kubera nga ngikola jiteno na bwe nalinga bwe najja ku brainstorm ku somero
gita zanneegombesa nnyo kubanga nali nzaagala nnyo kati ne ndowooza ne ŋŋamba nkoze ntya kubanga si ye kkoosi gye nali nsoma ate nga nzaagala nnyo ate nga ne kkoosi yange ya Radiant TV presentation nga nayo njagala nnyo kati ne ŋŋamba nkoze ntya ate nga kwegamba kiba tekinyuma nnyo kubanga ekintu ky'otasoma ate kyokola ki kyokola kusomera tekiba kirungi konze ka neeyize yange ne ndyoka mpaayo amagezi ne ndowooza ngikoze ntya ne njiya mpolampola buli naku ne nkolayo kamu era munaye nagenda watu kubeera nga enaku waayita mbale gita yange ne njimaliriza era ne njiwangula kakati nekubira omuziki ne nkola buli kyenjagala funa essanyu wagikola otya kyenjagala okumanya wakozesa biki bye nakozesa nafunanga waliwo ababajja bino ebyagundi ebyabakola ebyokubajja kati nagendangawo ne njogera nabo mu buntu era ne mbasaba kubikozesebwa mu buntu nga mbasabye mu bulungi era ne bampa kati nze ne nsobola okubeera nga nebajjiza nze ŋŋanzi n'ebikozesebwa ebyo bye nakozesa kati ndaga nti kino olubaawo nalukolawe nti kino olubaawo yali mmeeza ya waka naye ng'ekaddiye kati nenjibba nenjijjayo waka ne kyali tekikyalina mugaso kati nenkijjawo ne ŋŋamba ye kati kino bwe nakola bwe nti nenkola bwe nja kuba nga nkijjamu kati kano ne nfuna ka plywood kaali baali bakakubisaako akayumbako obukoko ne kasigalawo konze kano kajja kunkolera tofuna ka plywood ne nkanyika mazzi kati ne nkaweterako kuno ku kibaawo kyenkoze bwe nti ne nkaweterako bulungi ne nkakuba emisumaali gye gino emisumaali gy'olaba kuno bwe giyitibwa neeno kati bwe namala ne ŋŋamba kati kano nkakoze ntya natwala amagezi okuyiya akantu kano era nali mmanyi ke kagenda okunnyika naye ne mmala ne nkawangula kuba kano tekaaliwo kaneene ne kano nakabajjako ogw'okuyisiza wano kati kino eno ne nkasalanga akati era nga bw'okalaba kenakajja katundu ka ku mmeeza kati bwe namala ne nkateekawo wano bwe nti ne nfuna emisumaali ne kano ne mbanga akasalamu kkobe nti wakati kati ne mbala ne nkateekamu bwe nti ne nkayingizawo wano nga waliwo akatundu kano kayinza okuba nga bwe maala kasindise tekiyitako obuyisi ne nkakubamu obusumaali obutonotono kati bwe namala kano ke nakoze eno nenzija ne nkateekawo nali njagala kabeere nga kawetamu bwe kati nga zino gita zisobola okubeera nga muno waya nga zisobola okuba nga zeeweta bwe ziti ne nkigeesa ne ndaba nga kikola ko nze kati awo olwagira ne nga kati nkoze ntya zino waya okubeera nga ddala zijjawo bulungi kuba bwe nazisiba ku kiti sijja kuba nga nsobola okuzongeza ne ngenda ne ngula obusumaali nali nninamuko obusente obutonotono natunda akakoko kange ko nze awo nno kale ne nfuna obusumaali buno ne nfuna omusumeni ne mbusalamu wakati mwe nsobola oyingiza waya nga bwe mba nnyodde waya teyitako kati buno obunati ne mbuyingiza munda nga bwe mba nnyodde tebusobola kwenyoola kati ne nnyingizaamu kati bwe mba nnyoola bwe nti waya eba yenyoola ate nga guno omusumaali guno nati tesobola kuvaamu ekyo nakyo ne ndaba nga kijja kunkolera kwegamba bwe nagattagatta amagezi okumaliriza nga ndaba kyenyina ejjita era ogiwuli evugira ddala evaamu eddoboozi nga mutuufu gita yennyini kuba nenzijjamu obuyimba bwange ne kwegamba stress nenzeemalirako ddala era nkakasa nti nayimbira eggwanga okusinziira nga bwe ntandise bwe nti kati otuninga otya okutyuninga nkozesa spaana nasalamu nafuna gundi spaana ya fix ling kati nina bugundi bubiri ninako eya lingi neya fix bwe manja gadde ntikozesa lingi nga nkozesa lingi era nga nzija eno ewalisobola okuyingira nenyingiza nenyola bwe manjagala kukendeeza nensika nenikendeeza bwe manjagala kwongeza nensika nenkola ki nenyongeza era nga amaloboozi gonna getyoninga bulungi nga bwenjagala era mukama wange bwentyo nenfulumya ejjita amannya gange yenze bukenya John yali omwana wo mukibira naye kati nga ndi future director waliwo ensonga ezisingako awo abantu zebatayinza kunzikirizaamu zenyinza okufulumya eri eggwanga oboolyawo era zenneetegekedde kyensuubira okubeera nti oboolyawo ndiweereza mu nsi yange kuba nkyagala nnyo njagala nnyo okubeera nga I can tell people about something kubanga waliwo obulamu bw'abantu abamu engeri gye baatambula mu bulamu bwabwe ng'oluusi ffe tuba nga tubulabyeko tuyigirako ne tugamba nti ono yakola bubi kubanga ebyavaamu byaggweramu ng'ali bw'ati ne bw'ati kati nze yensonga nemba nga nja kugireetanga bwentyo okubanga ndeeta ebyokulabirako okuva kwabo abalinako bwe baatambula okutuusa gye baakoma bentyo nembeera future director nga ffe abatandika okuva eno wansi
tusobola okubeera nga tulabirako ne tugenda mu maaso nga tuli balambulukufu. Ebyo bisobola binyonyola mu luzungu engeri gye wakolamu gita. Engeri gye nakolamu gita mu luzungu, yes. To explain English, I was at school at Brainstorm. I joined the Brainstorm Time Center. I was doing a radio and TV presentation. And I look at the guitars where they are at the Brainstorm. But the students who were playing the guitars